Mugamba mutya mmwe n'abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekyala likinga video kati olunaku olwaleero waliwo yambuuzizza waliwo omwana omuwala eyambuuzizza nti buno bwe bayita obutiiti obutiiti nti bulungi okubwambala waliwo eyambuuzizza nti buno bwe bayita obutiiti bulina mugaso ki ku muntu obutiiti ndowooza mbutegeera bulungi nnyo obwo bwe mulaba obwo bweyabadde ambuuza nga mbuuza nti obutiiti buno bulina mugaso ki ku muntu ezo bayita beads ez'omu kiwato nga mbuuza nti bulina mugaso ki ku muntu era abantu babwambala oba bakyabwambala buno obuntu bwe mulaba obwo bayita obutiiti bulina omugaso nnyo ku mmwe abaana abawala naddala mmwe abavubuka mugezeeko bwemanyiiza butandike ng'okyali wansi eno bulungi nnyo bulina amakulu naddala mu nsonga y'omukwano naddala mu nsonga ez'omu kisenge bulungi nnyo bulina amakulu munnange gwe yabadde ambuuza nti beads zino ez'omu kiwato zirina amakulu nti oba obutiiti buno obw'omu kiwato bulina makulu ki buyamba ki mu mukwano yabadde ambuuza ebibuuzo ebyo ku WhatsApp mbyogere nammwe mubiwulire mu abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Okusookera ddala kye njagala okubannyonnyola obutiiti obwo bulungi nnyo okubwambala naye tolina kubwambalira baamu kkubo tolina kubwambala ab'omu kkubo kubulaba obuntu obwo olina kubwambala ku ttayimu y'okwebaka yokka okitegedde bulungi nnyo olina bwambala ng'ogenda kusinkana mwami wo okugeza oba ng'olina muntu wo ogendayo bugenzi kati olunaku lw'ogendayo olwo buteeke mu kiwato ogende nabwo bwambalire ewakaawo ewammwe ogende nabo ng'obwambadde w'okomawo bugjeemu si bulungi kusiibamu kuba tebwetaaga kutunulibwako buli muntu tebwetaaga buli muntu kubulaba ekyo kye njagadde omanye gwe yabadde abuuza. Ekintu ekirala obutiiti obwo singa obeera omaze obbugula buba bwetaagisaamu eddagala bwetaaga okunnyika mu ddagala oba tubuyita okubuwangamu eddagala bulungi nnyo eddagala eryo libeera lya mikisa nerya bulijjo kayayaana fugankande bwe lityo ly'eddagala erina okuteekebwamu bateekamu eddagala ery'emikisa ebyo nja kuba mbibabuulira mu maaso engeri gy'oliteekamu ddagala ki byonna nja kuba mbibabuulira naye njagadde nsooke nziremu ono eyabadde abuuza omugaso gwabwo. N'ekirala n'abuuza nti buli mukyala asaanidde obwambala mu mazima amatuufu buli muwala osaanidde okuba nabwo oba buli mukyala osaanidde okuba nabwo kuba bwe bumu oba bye bimu kwegamba omukyala byalina okuba nabyo okubeera ng'omukyala akoze eki ng'omukyala ajjudde bye bimu by'osaanidde okubeera nabyo ate n'ekirala bikuyambako nga bwe nkugambye ti mugendamu eddagala eryo ery'emikisa eddagala eriyamba okunyweza omuntu oyo gw'oli naye kwegamba mugendamu eddagala eryo bwe lityo ky'oba olaba nti buba bukuyamba kati n'olwekyo gwe n'omukyala aba gwe n'omwana omuwala osaanidde okuba nabo osobola okutandikako n'obutonotono tugeze osobola okwambala nga kali kamu mulimu abakyala boolaba ayina bingi ng'abeetoolooza mu kiwato nga biyitirivu naye kati g'obeera ng'oli mwana muto myaka 18 myaka 2 osobola okutandika n'akamu nga keetooloddemu kamu just naye nga kalina kubeera ka white kalina kubeera keeru oba bulina kubeera bweru bulungi nnyo kwegamba kale yenjeru nungi nnyo ebeera ekulaga obuyonjo n'ekirala ku nsonga eyo gamba nti olina kubeera nakamu engeri gye kiba nti obeera otandika bitandike kirungi otandike n'obwo otandike n'akamu ate ekirala obeera ogenda kukamanyiiza omwami oyo gw'ogenda okubeera naye kwegamba wanaakulaba nti obulina tekijja muyisa bubi wanaakulaba nti bugenze buwera ajja kumanya nti gwe bwotyo bw'obeera nti gwe bwotyo weetonaatona buli kimu kwegamba abaami tebamanyi mugaso gwabwo ebiseera ebisinga naye gwe omukyala gw'olina okimumanyiiza n'okimanyiiza omwami oyo buli wakulaba nabo ng'obadde ozze omusisinkana kiba kimuwa okubumanyiira bwe kityo mpolampola bwe kiri kwegamba kirungi obutandike ng'okyali muto okubeera ng'obwambala kasoba ng'otandise okufuna obusobozi ate ekirala ng'otandise ebyabasajja kyenkusaba bunoonye obugule nkugambye otandike n'akamu okateeke mu kiwato naye ng'okateekamu olunaku olw'ogenda okusinkana omwami wo lw'okambala w'okomawo ng'okajjamu okitegedde si kirungi kalagalaga abantu ba mu kkubo kiba tekinyuma. Ekintu ekirala kati omugaso gwabwo
bw'ottanisa n'omugaso busanyula nnyo abasajja obutunuulira nga buli mu kiwato omwo. Mukimanyi bulungi nti abasajja beetegereza nnyo weeyambula engoye omusajja n'akutunuulira. Mukimanyi bulungi nti abasajja babeetegereza nnyo buli weeyambula omusajja akutunuulira kwegamba ng'akunoonyaako wakyamawa ki ky'otalina wakula otya nga byanoonya ku mubiri gwo. Naye ebiseera ebisinga buli w'obeeramu nabo bwe bayita obutiiti oba tuziyite beads buli w'obeera nazo mu kiwato amaaso gonna abeera ajja gamalira mu kiwato kyo. Asooka okuddawo n'aleka okubalabala kkala ezirimu n'alaba nti mulimu white blue nti yabukola ati okitegedde. Kwegamba amaaso abeera ajja gamalirako obwo bw'otadde mu kiwato. Kyekyo kyekikulaga nti kwegamba busanyula nnyo abasajja obutunuulira bubatwalira obudde ng'abutunuulira. Ekintu ekirala buyamba nnyo ng'obadde weebase mu kifo ky'okunyenyanyenya nti zukuka naawe tutandike, zukuka naawe tukole kino. Atandika okugenda ng'abukwatako agenda abubala agenda asikakamu ku kamu nga bwakaza kanne waako bw'atyo. Kati kiba kikuleetera okuzuukuka mu mirembe obwo bw'ateekako emikono. Buli bw'abuteekako emikono ebiseera ebisinga obeera olina okimanya nti olina okuzuukuka abeera ayagala. Kati n'olwekyo bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okuzuukusa naye ng'omwami yakuzuukusa ate mu ngeri ennungi etali yakukanga. Ekyo nakyo bwe kiri. Ekintu ekirala buleeta obwagazi bulungi nnyo, buleeta obwagazi mu basajja. Kwegamba tugeze singa abeera ng'abadde agudde mangu ng'agala kuddamu kuyimirira, asobola okumalira ebiseera bye ng'ali ku obwo bw'akwatirira. Kwegamba ng'omutima gwe gukomawo. Kati n'olwekyo kiba kijja muleetera okufuna obwagazi mu bwangu naddala ng'abuliko abukwatako. Okitegedde bulungi nnyo. N'olwekyo buleeta obwagazi mu basajja mu bwangu. Ekintu ekirala bulina saawundi gye buvuga. Saawundi eyo era nnungi nnyo ezzaamu omusajja amaanyi. Kale mukimanyi nti abakyala abasinga temwagala kuyimba nnyimba za ggwanga. Kati n'olwekyo obuntu obwo bulina saawundi gye buvuga nga mubadde muli mu nsonga ziri ez'ekikulu zennyini. Bulina saawundi eyo gye bubeera buvuga. Kati buwa omusajja amaanyi, bongera omusajja amaanyi. Ekintu nakikwasaganya bulungi nnyo. Ekintu ekirala kyenkusaba gwe wenna omukyala oba omuwala ng'obadde obulina, kyenkusaba olina obwambala ng'obudde bukyali, ng'oli mufumbo naye ng'obulina, kyenkusaba bwambale nga bukyali. Singa tugeze singa obeera omaze okulya emmere omaze n'okunaabako bulungi buteekemu. Kwegamba oba mugenda kutuulako mu ddiiro mulabe ku mawulire bubeere nga mwebuli mu kiwato bufune ku bbugumo. Okitegeera kikulu nnyo okufuna ebbugumu obuntu obwo kuba bubeera bunnyogoga buba bumalako omwami ono emirembe. Asobola okugamba nti bijjeemu byambulemu nze mpira binnyogoga. Okitegeera kati n'olwekyo olina bwambala bukyali oba olina bwambala nga temunnatuuka ku nsonga eri. Tugeze osobola obwambala nga wabulayo ng'essaawa nnamba mwebake, kijja kuba kirungi nnyo. Tukole bwe tutyo. Osobola obwambala nga wabulayo essaawa nnamba nga tonnayingira buliri, kijja kuba kibuyamba okufuna ebbugumu bulungi nnyo. Buleme kukoonako oli omwami kwegamba abeere ng'awulira ebinnyogoga atandika okwebuuza. Bwe kityo bwe kiri. Kwegamba obuntu obwo bulungi nnyo bulina omugaso. Ate n'ekirala omukyala abeera abulina obeera olabika bulungi, obeera olabika bulungi mu kiwato ng'omwami waakutunuulira bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Bwe kityo bwe kiri. Nsuubira nkuzzeemu bulungi nnyo gwe yabadde ayagala okumanya ku nsonga eyo. Obuntu obulungi obwambala era genda nabo mu maaso obwambala tebulina buzibu. Nja kuba mbabuulira eddagala erigendamu obukola otya, nja kuba mbibabuulira bulungi nnyo. Naye njagadde waliwo nsooka enziremu ono yabadde abuuza nti bulungi obwambala. Kati nkuzzeemu nsuubira okitegedde bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mbaagala nnyo mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.